Omanya ddi nti omusawo kwendaze oba omusawo gyendaze agenda kutereeza empewo zange? Siri ku kitundu kivumuzi, ndi ku kitundu kya mpewo, ndi ku kitundu kya lubaale, ndi ku kitundu eky'omuntu ng'alumizibwa empewo oba alumizibwa lubaale. Abasawo tulina abasawo mu bika bingi. Oyinza okugenda ku musawo nga muganda wa nnyoko, omusawo ng'omuyita kkojja, nga muganda wa mwannyina wa nnyoko, okitegedde? Omusawo oyo tatereeza mpewo zo, era ne bw'akuwa ebibbo tebikola, era ne bw'abakolera emikolo tegikola, era ne bwe mufumbirayo bijjulo tebikola. Omusawo nga wa muziro gwa nnyoko, no si nga wa muziro gwa nnyoko. Omusawo yenna bw'omusanga nga tugambe maama wo yeddira mmamba, n'osanga omusawo oyo nga yeddira mmamba, asobola okukukolera lubaale. Njagala munkwate bulungi, asobola okukukolera lubaale, naye ntegeeza nga maama wo ewaabwe gy'azaalwa mwannyina musawo muganda, oba munkutte bulungi. Singa osanga omusawo nga wa kika kye kimu ne maama wo, naye nga musawo omusanze walala nga tazaalwa ne maama wo biki, naye nga wa kika kimu ne maama wo, akukolera empewo. Naye ntegeeza singa ewaabwe wa nnyoko mwannyina abeera nga yatereeza empewo, mwannyina tugambe bukojja bwo, totawaananga kugenda ne bw'abanga ayina ekisa kitya, ne bw'abanga akuyamba atya, ne bw'abanga akukolerangako weereere. Okuggyako ate singa akozesa ebigambo n'agamba kino bwe kiti ne bwe kiti ne bwe kiti kye kikuluma, genda weetereze bw'oti, ate awo ogendayo aba akuzibula maaso, aba akuwabula, aba akusomesa, era aba akuwa kkubo. Naye tolina mukolo gw'osobola kukolera bukojja wa nnyoko, oba ne bakukwasa ebibbo ne bikola, naye ebyoto byayo osobola okubikuma. Okitegedde? Kubanga obukojja bulera, ate obukojja bwe bukuwa ekkubo, ate ebukojja ye wava omukisa, ebukojja ye wava omukisa, ebukojja ye wagaba ekkubo, ebukojja wakuwa entandikwa. Naye nno ebigambo bye njogera bya magezi mawanvu, olwo lukolosoofa. Tukugambye ebukojja teri ggezi nga mwannyina wa nnyoko yasamira, aye ne tumala tukugamba nti ate ebukojja ye wakuwa ekkubo. Kati njagala obeere mugezi nnyo mu bintu bye njogera. Ebukojja ye wava omukisa, era ebukojja ye wakulera, era ebukojja wakuwa ekkubo we litabadde, kuba omukisa guva bukojja. Kati olutuuka nga mwannyina wa nnyoko yasamira musawo muganda, ogenzeeyo okumwebuuzaako, singa akugamba nti kuma ekyoto ekyo kikume, kuma ekyoto kiri kikume, bw'akuwa ku ddagala linaabe, awo wonna wonna obeera mu kintu, akuyengedde eddagala linaabe, akugambye kuma ebyoto biri, genda okume ekyoto kiri biki, kikume, akugambye weebakawo ennaku 9 oba ennaku 4 zeebake. Naye obuzibu we buva, obuzibu we buva, wabaawo obuko wakati w'enjuyi zombiriri, tebakuwa kibbo kya lubaale, tebakola lubaale wo, okitegedde? Tebakuwa kibbo kya lubaale, tebakuwa nsawo ya lubaale, tebakuwa ffumu lya lubaale, tebakukwasa bintu byekuusa ku lubaale, era tebakusamiza, era tebayita mpewo zo, okitegedde? Empewo zonna nga mwawasa maama wammwe, nga mwabawasa, bali be mwawasa tebasobola kukolera mwe mubeera bannende, tebasobola bakolera bya lubaale. N'abantu nga mwabawasaamu era temubakolera lubaale. Era ffenna kamwa kuwugira tulina abakyala. Kakati nga nze nina omukyala, naye sisobola kumukolera bya lubaale butereevu, waakiri ate nfuna mukwano gwange. Mukwano gwange ne mmudda emabega ne muga ekibbo ekyo muteeremu kino, muteeremu kino, mukolere bw'oti. Bw'aba n'ebintu by'okumwambaza, odda mabega wa mukwano gwo nga nti muwe kino, muwe kiri, omuwe kino. Oba munfuna. Kati abantu be mwawasaamu, ng'oli musawo, temusobola kubatereereza lubaale era temusobola kubasamiza. Wabaawo oludda olukola obuko, wabaawo obuko wakati wammwe, era wabaawo okuwaŋŋana ebitiibwa. Bw'ogenda mu ddwaliro okulaba nnazaalawo oba n'osindikayo mukyalawo, nnazaalawo mulwadde ali ku kitanda, mukyalawo n'omutikka fulasika nga mugiggye waka, n'omutikka ebbaafu, n'omutikka essefuliya, n'omutikka n'amasowaani, okuggyako obukopi, obukopi. Naye ebintu mukazi wo by'atutte n'agenda ng'agenze kujjanjaba maama we tebidda wa mutabani. Okitegedde? Va ku bino nti mukazi wo agenze afumbye akamere k'eminwe akatifini, ebyo bikomawo. Atadde akamere k'eminwe mu katifini agenze ne fulasika. Oba bye njogera mubitegeera. Mukazi wo avudde ewaka, si yajjanjaba omulwadde, wali amujjanjaba nnazaala. Kati mukazi wo afumbye emmere awaka, atadde mu katifini, fulasika biki atutte, naye ng'akomawo ekawungeezi, ebyo bikomawo. Naye singa mukyala we abeera ajjanjaba nnazaala nga y'amujjanjaba, ye mujjanjabi y'amuliko, kati n'asitula ebintu okuva mu maka ago gw'omuko nga y'amujjanjaba emulago, n'asitula fulasika, ssefuliya, kidomola, sowaani, biki, baketi. Ekiseera bwe kituuka nga basiibula nnazaala, ebintu ebyo tebikomawo eno wa mutabani. Kitegedde? Tekiriiyo era kya buswavu, buba bukopi. Mu buko obutuufu ebyo tebikomawo. Kiringa bw'onoogenda okubikka kabaka. Okubikka kabaka mugenze n'ekidomola ky'amalwa oba kidomola kya mwenge, mugenze n'obukutiya naki. Ebintu ebyo mututte temubikomyawo. Okitegedde? Bubanga buko, ewa kabaka buko. Kubanga kabaka ye kojjaffe najja kulera mwannyina wa maama. Ebintu byonna ebikozesebwa by'otutte, obudeeya bw'otwaliddemu ebintu, ebiveera, ekidomola ky'otwaliddemu omwenge, biki, ebintu ebyo byonna bw'omala okukola emikolo obireka awo, oba obiwa ababyagala. Ebikozesebwa omukazi yenna ng'agenze okujjanjaba nnazaala wo nga ye mujjanjabi y'amuliko, bye yagenda nabyo ng'abisitudde mu maka, omukazi si kya mpisa okubikomyawo. Okitegedde? Okuggyako waliwo ebintu nga bw'onogaa nti bulangiti gy'abadde asulako mukazi wo, naye nnazaala tebamwambula. Ebintu ggwe omuko by'oweerezza, fulasika, ssefuliya, biki, nnazaala tebamwambula. Okukuba kumwambula, oweereza ebyokukozesa, ssuuka, bulangiti, biki, oluusi nnazaala mwe bamujjanjabira. Ebyo babisibako bidda ku buko. Okuggyako ebintu ebikomawo, ye mukazi ng'agenze, nga nnazaala alina amujjanjaba, mukazi n'agenda nga afumbye eminwe mu katifini, mu fulasika, biki, akomawo ekawungeezi. Ebyo bidda. Naye ebintu ebikozeseddwako gali gabanga maka malamba. Nnazaala wadde ali mulago naye gabanga maka. Ebintu ebyagenze ku buko, nnazaala w'abeera wonna buba buko, buba bukoddomi bwo. Era omuko tosobola kugendawo nnazaala n'omubuuzaako ng'akweyanjalidde. Era ekyali eri ewaka ng'ogenze era kye kiba n'emulago. Era omuko obeera eno emabega w'oluggi, eri n'omubuulizaayo mu kasenge. Oba bw'ogenda n'abantu bangi tugambe si bya kasenge bya woodi, era omuko obeera mabega w'abantu b'ogenze nabo. Nnazaala n'olyoka omubuuzaako n'ogamba maama ng'olabye n'obulwadde, naye nga tomusemberedde bwenyi ku bwenyi wadde nga mulwadde. Kati n'ebintu by'otutteyo gali gabanga maka ga nnazaala. Amaka ga nnazaala tegakoma eri ggwe omuko, tebidda. Era bano abeetozatooza ebintu awaka oluusi by'alina oluusi mwavu, mpisa kubabula na bukopi, tebikomawo onoogula ebirala. Okitegedde? Akali ne kino nakyo bwe kiri. Abantu nga mwewasaamu oba abantu nga mwefumbirwamu, omusawo ali ku ludda olumu, waliwo ebintu by'akomako okukukolera. Kuma ebyoto, ebyo ebyoto obikuma. Ate era si buli kyoto. Omukaamwana alina w'akoma mu kkuma ebyoto. Abantu abavudde ku ludda lw'omukaamwana Ekyoto ky'emizimu tebakikuma. Singa emizimu gibeerawo nga girinawo embuga yaagyo, abantu abavudde ku ludda lw'eno gye wawasa babeera bako, balina ebyoto bye batakumamu. Embuga y'emizimu tebagigabulamu mwenge, tebagikola ki, naye ate omwenge basobola okuguleeta gwe n'ogubateerayo gwe nga ssenkulu. Naye bo butereevu embuga y'emizimu tebagikubamu maviiti era tebagikumamu kyoto. Kyokka bino ebyoto by'emisambwa emirala byo tebizira, emisambwa tegirina buko. Abantu be wawasaamu baddembe okujja ne bakuma ku kyoto kya Ddungu, ekya Kiwanuka, ekya Kabaka, ebyo bya ddembe. N'embuga bw'ebeerawo embuga nga ya misambwa ba ddembe. Okitegedde? Kyokka embuga butuukiro, tugambe nti essabo butuukiro, ssabo lya Muwanga, essabo lya kkubo nga butuukiro, essabo ekkulu mu mbuga, abantu be mweyinako obuko balinako we bakoma okutuula, naddala omukazi gwe wawasa. Kubanga essabo eryo eryasookawo mu mbuga, wadde ng'omuzimu gulina essabo lyagwo ery'emmanju, emizimu giba n'akasabo akatono ery'emmanju, naye era essabo eryo liba lya muzimu. Omuzimu ogwasamiranga lubaale mwe gwatuulanga. Essabo eryo libeera lya Kawumpuli oba Muwanga oba Mukasa, essabo ekkulu. Kyokka ate essabo eryo lye libeera essabo ly'omuzimu ekkulu, kubanga jjajjawo mwe yatuulanga. Kati essabo eryo omukaamwana bw'ajja mumulaga ekifo eno ku sayidi y'emabega w'oluggi oba esayidi y'eno ekyemmanga, ne mumulaga ekifo nga kye kyenkalakkalira, ng'era bw'asangawo atuddewo avaawo. Ono n'atuulawo omukazi gwe wawasa. Kubanga bw'anaatuula buli wamu, omuzimu guno owulira nti muzimu ogwasamiranga lubaale, gujja n'emizimu gyonna egyammwe egy'omunda nga mulimu n'egy'abakitaabo abaaseerera. Buli lwe gujja gujjirako emizimu emirala, bakitaabo bonna bajja kubuuka mukaamwana ono. Okitegedde? Okuggyako omukaamwana omukazi gwe wawasa bw'azaala abalongo, atandika okuba nga takyazira mu mbuga omwo. Kasita azaala abalongo aba afuuse ekirala, atandika okuba nga takyazira, nga waasanga waatuula. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Njagala mukwate bunnya ebintu bye njogera, simanyi oba mbyogerera mu lulimi lukusike, naye ate nze ndaba mbyanjala bulungi. Awantu nga mwawasaayokko oba nga mwafumbirwayokko, naye nga waliyo omusawo, tabakwasa bintu bya lubaale butereevu. Okitegedde? Bw'oba wawasa omukazi ng'omukwasa kibbo kya muzimu, ekyo kimukwasa nga mukazi wo ng'oli musawo. Ekibbo ky'omuzimu okimukwasa, kubanga omuzimu guno ekibbo kibaamu akambe n'olubugo olwesibizibwa. Omuzimu ogwo gwajja nagwo mu maka, era buli lwe weegatta naye omuzimu ogwo gwe gubeerawo. Omuzimu ogwo teguba na buko gy'oli. Omuzimu omukazi ogutudde ku mukazi wo teguba na buko gy'oli ggwe omusawo. Era omusawo osobola okuleeta bulungi nnyo olubugo n'ogubikka n'ogwambaza n'ogukwasa n'ekibbo, kubanga ne wano mu kwegatta omuzimu ogwo gwe gubeerawo. Oyo abeera ssenga wa mukazi wo oba jjajja wa mukazi wo, gwe muzimu ogujja naye mu bufumbo, ogufumba naye mu bufumbo. Era amakulu g'akambe ako akamuweebwa nti jjajjawo oyo aba yajja kufumba, ekyo nakyo nno zamukikutte. Ssenkulu ekibbo ekikwasibwa mukazi wo tekyetaagisa mulala, gwe wennyini osobola okukimukwasa, kuba omuzimu ogukituddemu gw'abeera yajja nagwo mu bufumbo okufumba, era ke kambe kali. Kyokka ebintu ebisigadde, ensawo ya lubaale, ekibbo kya lubaale biki, ssenkulu tokkirizibwa kukwasa mukazi wo bintu bya lubaale ebyo. Waakiri omudde emabega n'ofuna mukwano gwo aliko empewo n'amukwasa ebintu ebyo. Okitegedde? Bano abantu abatambula nti kojja waffe yasamira ne bagenda mbu yampa ebintu bya lubaale biki simanyi bifundikwa, kikyamu, tekiriiyo n'okuzira kizira. Kyokka ate bano abaana b'ozadde ebukojja basobola bulungi nnyo okgendayo ne bakuma ebyoto bulungi nnyo, ne bakola emikolo nnyo n'okufumbayo ebijjulo basobola. Naye era abaana b'ozadde nga bagenze ebukojja tebafunayo bintu bya lubaale. Oyo kojja waabwe alina okubaako waakoma bakolera mu kubaako by'abalaga, n'abalagirira ew'omusawo addako ku kyalo. Okitegedde? Ekirala ekyo nkimaze nkiruddeko, neesuubira mujja kitegeera. Ekirala, omusawo yenna nga wa kika kyo, nga mweddira omuziro gumu, n'ogendayo nga mweddira omuziro gumu, asobola okukwatira mu mpewo singa aba nga abimanyi. Asobola okukwatira mu mpewo ne zirama nnyo nnyo. Sibagambye nti munoonye abasawo bwe mweddira ogumu, nedda, ngezezza bugeza. Nti ng'obadde gy'otambulidde mu ddira gumu, okitegedde, empewo zisobola okulama ennyo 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 ennyo, zirama nnyo nnyo. Ogenze ew'omusawo mweddira omuziro gumu, singa omusawo yaba tageta bugesi nga byakola abimanyi, kya muwendo kya bbeeyi, kubanga obeera ofaanana ng'agenze ewa kitaawo oba ewa muganda wo, nga bw'onoogenda ewa kitaawo n'akuwa effumu oba ekifundikwa oba tugambe ew'omusomesi, ebintu ebyo birama nnyo kubanga oba mu kintu munda oba mu luganda munda, okitegedde. Sibagambye nti mutandike okunoonya abantu bwe muddira ogumu, nedda. Ne bw'ogenda ew'omuntu we muddira gumu ng'era bulijjo era enkola bw'ebeera nti tutambula ku basawo, ekyo kibeerawo. Naye ngezezza bugeza nti n'ogenda ew'omusawo nga mweddira omuziro gumu, buli musawo yenna alina okukolako ssebo, ne bwe muba temweddira gumu, okitegedde, alina okukolako era akukolako ne bituuka. Wabula kiri kino kirese nga kyakulabirako, kuba waliwo eyakibuuzizzaako ekibuuzo nti singa ogenda ew'omusawo nga mweddira omuziro gumu bikola, kya bbeeyi nnyo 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 ekyo. Wabula sitegeeza nti waba talina kyamanyi, waba talina kyamanyi era tebikola. Wabula ngezezza nti singa nga aba amanyi byakola, kya muwendo nnyo, kuba oba ofaanana nga agenze ewammwe ku kika, okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ekirala, singa ogenda ku musawo ne mugaana okukwatagana mu bya ssente, ne musika omugwa n'omugaa jjajja nina 100,000, n'agamba oba tofunye 40,000 sijja kukolako, n'atandika ne musika omugwa ne musika omugwa ne mukaayana ne musika omuguwa, mugaa jjajja nina 100,000, n'agamba oba tolina 40,000 sijja kukolako, ne musika omugwa ne musika omuguwa, n'owulira ng'ofunye okulemererwa ne mumala kukaayana, okitegedde, n'ogenda n'otunda poloti oba n'ogenda n'otunda TV n'oleeta ssente ezo, teri kyajja kukolera kikole, okitegedde. Lubaale tebamulamuza, lubaale alinga mwana. Omukazi w'olubuto ogenda ew'omusawo mulerwa, omusawo n'amugamba njagala 1.5 million. Si kirungi mukazi wa lubuto okugamba nti nsaliraako, omwana tebamugula. Bamulerwa tebatera kuseera, bamulerwa basabira mu nusu 6, 7, 8, 1,200 2. Bamulerwa abaffe okuggyako obukopi 1,002 000, lwaki ogulamuza? Tebalamuza mwana ali mu lubuto, tebagula mwana. Bamulerwa tebatera kusaba ssente za kiremya, ekyo nakyo nnoza mukitegedde. Teri mulerwa asaba ssente za kiremya. Mulerwa ye muntu asobola okufumbira akadomola nga ddagala kalamba n'akusaba nusu 7, lwaki olamuza eddagala eryo? Tebalamuza mwana, tebagula mwana, ekyo nnoza nakyo mukitegedde. Omusawo anakkolako asobola okulaba omulimu nti munene, tugambe gwa balongo, n'akugamba abalongo abo bajja kutwala akakadde kalamba, n'akumenyeramenyeramu n'akugamba nti ekisooka tujja ggula bino, tujja ggula biri, tujja ggula bino, nange mba nfunako 20,000 oba nfunako 30,000, okitegedde. N'omuddamu n'omugamba jjajja nina 20,000, nga tekijja, akugambye kakadde, akutemeddetemeddemu agee tulina okugula ensimbi, tulina okugula bino, tulina okusula nga tukola, nina okubeera ne bannange 5, nina okufuna abanannyimbirako, abanannyambako mu mikolo gy'okufumba ekijjulo, naawe obiraba nga ggwe omulwadde. Omusawo akugambye kyetaaga kakadde, naawe obirabye, omugambye nina 20,000, oyogedde ekitajja, ng'emitwalo 20 ajja giwa bagenda kuyimba, 20,000 gijja muyambako mu transport, just nga naawe olaba ky'oyogera tekiriiyo olw'okuba ggwe z'oyina. Mugende n'20,000 agee tekisoboka, omugende jjajja kenyongereko 50,000, akugamba okusinziira nga bwe nkutemeddetemeddemu ssente tezimala, tezituuka na makkati. Musise omuguwa, musise omuguwa, musise omuguwa, musise omuguwa, okitegedde. Ogenza otunze poloti, ne bw'anaakukolera emikolo tegijja kukola, okitegedde. Awo bagamba bugambi kaŋŋende nnoonye, n'okomawo ewaka totunda kintu, n'okomawo ewaka n'okiwa ebbanga n'ofukamira, okitegedde, n'ogamba bajjajja Ngenda kukola ensonga zammwe naye nsaba obusobozi. N'otandika okukola ng'okuŋŋaanya ssente, ng'okuŋŋaanya ssente, ng'okuŋŋaanya ssente. Bw'ozifuna n'ogenda n'akukolera emikolo. Egyo emikolo girama nnyo. Ate nammwe abalwadde mulekerawo okukaluubiriza abasawo. Abasawo abamu bamanyi okweteteggula, n'akubalira, n'akubalira, n'akukolera embalira, n'agamba nti wano ezaffe ez'embuga ziba 10. Naye ssente zonna zonna oziraba zaabikozesebwa byo. Sitiiru era naawe omulwadde naawe n'obeera ng'atakiraba. Mulimu abalwadde abamu abeewubya. N'oba ng'atakiraba naye ng'akikubalidde kyekyo. N'omunyigiriza n'omunyigiriza omusawo ekivaamu n'akkiriza 30,000. Naye ng'omulimu gw'agenda okukolera gwa nnaku 5. 30,000. Ate bw'atakuwa budde n'afuna omulala awo gw'akolako agenda omuwa akasente ate ng'oyomba. Olw'okuba yatandiseeko ng'oyomba nga bw'akumalidde obudde, bw'akulwisa, bw'akoze eki, naye ng'emirimu gye wamutisse mingi naye nga wamuwadde 30,000 wagaanye z'akusalidde. Abasawo abamu mwe mubasuula mu nsobi. Abasawo abamu bamanyi okukola embalirira, n'akola embalirira n'agikuwa. Sitiiru naawe n'olabira ddala nti bino byonna bikozesebwa byo, ogenda kugula olubugo, ogenda kugula omwenge, ogenda kukola kino, ogenda kufumba emmere, emmere ejja kumalawo 15,000, ogenda kukola kino, biki biki. N'olaba omusawo n'agamba nti ekigali kyaffe gigenda kubeera 70,000 oba 10,000. Kyokka era omulwadde era n'atandika okwegayirira ku 70,000, naye ng'omulimu omusawo gw'agenda okukola munene, okwetala, kugenda ku lusozi, kugenda ku ttale, kuleeta ddagala, kubalambika, kubabeerera biki. 70,000 era omulwadde ono ne yeegayirira era n'anyigiriza omusawo paka ku 30,000. Kyokka ate omusawo ono bwe wajjawo awo omuntu ng'alina kasente n'ayagala akasike, ate omulwadde ono ng'atandika okuyomba ng'omumwa aguteeka mu nnyindo. Era awo wonna tebikola. Abateesa tebayomba, ebintu byonna bigenda na kuteesa. Okuggyako omusawo gw'olaba nti akubba bubbi. Eri omusawo asobola okukusaba essente, tugambe 2,000 ku mulimu, naye ng'olaba nti n'akakadde akamu yandikukoledde. N'omwegayirira, n'omwegayirira n'alema, n'omwegayirira n'alema, awo ovaawo genda. Okitegedde? Ebintu bifaanaganako bwe bityo. Kansuubire nti otegedde bulungi ensonga zino. Okitegedde? Abantu abagenda ku musawo ne mugaana okutegeeragana ssente n'ovaawo ng'onyiize. Ebiseera ebisinga obungi mala kwekkakkanya, bw'ogenda enkeera ng'otutte ssente zo tebisobola kukolera. Mutegeeraganenga. Omusawo okukolera omulimu nga tekijja, ng'obusente bwe wamuwadde tekijja, era tebikola. Naawe omulwadde omusawo okukaliriza ssente ng'olaba bya bubbi, era tebikola. Omuntu anaakuterereza empewo mulina okutegeeragana obulungi ne mukkaanya nga takutunzizza bibyo, waakiri n'osigazaayo ebbanja. Okitegedde? Okunyigiriza omusawo n'omuwa ekitajja mu mulimu gw'agenda kukola kya bulabe nnyo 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 nnyo. Omusawo alina okukolera omulimu nga mukwano gwo. Omusawo alina okukolera omulimu ng'aseka. Omusawo alina okukolera omulimu ng'alina okwagala. Omusawo alina okukolera omulimu nga kye wamuwadde kimusindiikiriza okukubeerako. Si kirungi musawo kukolera mulimu nga yamaze gakkiriza busente bwo. Ate naawe si kirungi kugenda kutunda bibyo olw'okuba omusawo yalemeddeko, era wonna tebikola. Wakati awo waba walina okubaawo enteeseganya n'okwagala buli ludda, nga buli omu yakoze ekintu mu kwesiimira. Omulwadde yaleese ssente mu kwesiimira ng'alaba tezaamukosezza nnyo, nga n'omusawo yasaze ssente mu kwesiimira ng'omulwadde yazikkirizza. Waakiri omulwadde weegayirire naye nga tomunyigiriza nnyindo giteeka ku mumwa, ku kisenge. Omusawo mwegayirire akusalireko, naye nga naawe olaba nti tomunyigiriza nnyindo gissa ku ttaka. Era awo empewo zibeera zijja kulama. Abantu abasinga empewo mukolera bwereere, kuba entegeeragana wano oluusi mugenda okumaliriza okutegeeragana nga bajjajjammwe baakivuddemu dda. Bajjajjaffe bakolera ku bwa sseruganda, ku bumu. Okitegedde? Ku bumu. Kansuubire nti mutegedde bulungi. Weewaawo yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.